Yes, fa additive jimbandiza kadde kano mwasuze mutya muli mutya enda kubasaba mu subscribing ate munyegende kale mbagamba ati muli bakapi nnyo kubanga miji followinga bagita fa additive yujimbane updates ezina value mbana mawuli agagatambula okwetoola eggwanga Uganda. Ensonga za Kasumba zikyatambula era nga munnange kitalo nnyo amawuli agatambula essaawa zino ku social media galaga nti omwana yakoze eki, omwana yattiddwa. Essaawa eno bye bitambula ndozo olengera mama nga akaaba yabadde akyaliddeko mama Fiina era nga gibapulidde obubaka eyo ewa mama Fiina ndozo omulengera mama Fiina ng'akola ki ng'amugumya ng'agezaako kubanga amugumya ati munnange guma kubanga mukazi wattu yabadde akaaba ng'agamba omwana we tasobodde na kumulaba mulundi gusembayo, tasobodde kuddamu kukola ki kumulaba ati siko yandi mulabe nga tannakola ki tannattibwa. Mukazi wattu kyamulumye nnyo ekyamutabani we okuttibwa nga tazzemu kubanga nga tazzemu kukola ki nga tazzemu kumumiitinga. Munnange omwana yattiddwa. Abasajja abawalabu bo tebaagala abantu bakola ki bamenya amateeka agatyobula eki obuwanga bwabwe n'ebikolwa ebimenya amateeka gaabwe adaiteekeri enjaga eyo kubanga n'Abanigeria bangi nnyo abaliyo. Abanigeria bangi nnyo abaliyo mu ggwanga erya Saudi Arabia makomera nga nabo bakwatibwa ku gwanjaga era nga information etambula kiraga nti munnange Kasumba sigo baseeka batiddeko n'Abanigeria abalala basatu. Information etambula essaawa zino ku social media kugamba munnange ensonga z'enjaga e Saudi Arabia bo tebakola ki tebasibamu wadde n'akamu etteeka bw'olimenya oba olina okuba nga ottibwa. Information etambula essaawa zino ku social media bagita fa additive UG. Mama Fiina yabadde munnange amukyaziza maama wa Kasumba era nga gyakoze eki yasinzidde okuba nga afuna amawulire agagamba nti yakoze eki yatibwa mutabani we Kasumba Juma. Si birungi ku side eyo eya mama wa Kasumba Juma. Subscribe ate onyegene kale Maziga nabiwobe omusajja wattu bambi yattibwa nsonga zaava ku njaga kuko kusanjaga mu lubuto kizibu. Nabagamba nti enjaga bagisanga mu lubuto toyinza kubaako ngeri yonna gyekola ki gyeweewoozako kubanga bwotukira okubanga omira kapisa ezo zonna n'ozimira n'omira emukwemu nga wonywa amazzi kwegamba ate ennaku zino enjaga bagikukusa mu ngeri yanjiro kyobalese singa bw'oba ogenda okola kyo kubanga ogenda okulinya ennyonyi tewetaaga kubanga osulirako muntu yenna alina bintu ine wagamba nti nkwatiraako ensaawa eno, nkwatiraako enkofiira eno, nkwatiraako essaawa eno, nkwatiraako headsets zino omwo mwonna bateekamu enjaga. Oli ayinza okukola kyayinza okukikukwasa ng'ayagala ggwe okole ki okibeere nakyo kati bw'onaayira wali mukuuma akakebera obeere nga yeggwatina kati bw'obeera oyiseewo Mukama Katonda n'ofuna omukisa n'oyitawo kati nga mba muyiseemu omukuuma ako nga emmotoka eri ng'akola ki ng'akikujja ku lw'ensonga nti oba omaze okukola kyo kuba oba omaze okukiyisaawo mu danger zone. Ebiseera singa abantu abamu balina obukodyo obwo ku bisaawe by'ennyonyi naddala mu ggwanga erya Saudi Arabia babikola nnyo ne ku Entebbe airport bakuba ku Entebbe airport Kasumba yayitawo. Kyewuunyisa abantu bangi lwaki Kasumba yayita ku Entebbe airport ate Saudi Arabia bamukwata ku airport yabo tasobola kubanga ayitawo. Kwegamba munnange bi confusing bitaba naye nga munnange ebitambula kadde kano ku social media kiraga nti yattibwa. Subscribe ate onyegende kale bagita fa additive ujimbane updates ezina value mbana mawulire agaba gatambula okwetoola eggwanga Uganda. Nsonga za Kasumba Juma musajja wattu bambi yakoze eki yattibwa. Ye information etambula essaawa zino maama we yanyoleddwa omwana we okuttibwa nga tazzemu kubanga amulabako wadde n'akamu kyamulumye nnyo mukazi wattu era yakaabye alajala ng'agamba nti no munnange omwana afudde takoze eki tazzeemu kubanga akola ki tazzeemu kubanga amulaba kati siko yali mulabyeko nga tannakola ki nga tannattibwa jimpereka like video eno to subscribing onyegene kale bagita fa additive UG gegamu kwaga mawuli agatambula kadde kano ku social media agava e Saudi Arabia galaga nti omusajja wattu yakoze eki yattibwa. Mubere bulungi mpagala nnyo mwera.